awo olwatuuka munnange nga wabaawo omusajja Musamba Nnanda nno ye musajja omulimi ng'asimba ebibala bye ng'ebinyonyi nga bibibonyaabonya ng'entakera nga bibisojjogola manyi okulya kw'ekinyonyi kuba kusojjogola nga bisojjogola ebyokulya by'omulimi. Lumu munnange omulimi yabukeereza nkokola n'awuubako olubu lw'ekigere mu nnimiro ye. Yasanga ebinyonyi kyebikoze ebibala bye entungoggobe nga bisojjogodde ebibala bye. N'abaana ebinyonyi bino ngenda kubikolera ki? N'asunguwala nnyo. Ennimiro yonna n'agitegategamu emitegotego. Agenda ng'atega wala n'atega wali ng'awulira obusungu buzibu. Wulira obusungu ebinyonyi bimukoze akabi kanene nnyo. Kati enjuba yali ekkirira ewa Nabiwata okulya biwata. N'atuukako mu nnimiro ye n'asanga ng'emitego gye gyonna gye yasiteze gyonna gikutte ebinyonyi. Nga gikutte ebinyonyi buli gwe yateze gwonna guliko ekinyonyi. Munnange ne Ssekanolya naye ne lumutwaliramu naye ne bamukwatira mu mutego ogwo. Kati bwe yatuuka ewali Ssekanolya gwe kumwesengereza ng'agamba ng'amwegayirira nti mukadde wange totta. Ssekanolya no yeegayirira omulimi. Mukadde wange totta kuba naawe okimanyidde ddala bulungi nnyo nti ffe Bassekanolya tetukombera ddala ku birime. Ffe Bassekanolya yo obutonde bwaffe tetukomba ku birime mukadde wange naawe okimanyi obutonde bwaffe bwe butyo. Nze neesaaziza mu nnimiro yo lwa nsonga emu bweti yakwemiringusiza ku mmese ezitotoogana ng'obukolwa mu nnimiro yo ziri mu nnimiro yo zino munnange zezandeese nzigendyeko naye nga ssebo wange nze sikirowoozanga nako mu bulamu bwange nti ndikkeera ku makya n'enziba ebibala by'omulimi ekyo tekimbeerangako na mu bulamu bwange. K'omulimi nti wattu Ssekanolya owoozezza bulungi era weebale nnyo weebale owoozezza bulungi wabula nga bwe nkukwasizza ng'oli wamu n'ebinyonyi bino byonna ebirala bulijjo ebinjigganya. Tolina bw'oyinza kummatiza nti naawe toli mubbi. Mwenna mbakutte muli babbi. Kati onyinyonnyola otya ng'ate bulijjo ntawaana mbonaabona bimbonyaabonya ongambe nti nno gwe tobaddeeko kubabba ebibala byange. Yenno weebali amukubye ku Ssekalootera ng'ebirera ebinyonyi ebirala biri omulimi teyali tasaaga yalumwa nnyo okukakkana nga Ssekanolya mukalu wajjo. Naye nga baaba yali si mubbi wa bibala. Teyali mubbi wa bibala era yali ekigendererwa kye tekyali kyakujja kubba bibala ebyo. Naye munnange ekikwekweto bwe kyajja naye ne kimutwaliramu. Nange awo we nalabira.